Olwenka yanazeta kokweyongera buli rucha n'abantu okwongera okulaga obutali bumativu mu ngeri gye bakubaganyizibwa ku ttaka lyabwe mu bitundu ebyenjawulo. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yasalawo okuteekawo akakiiko akanoonyereza ku mivuyo gy'ettaka mu mwaka gwa 2017 nga kakulirwa omulamuzi Catherine Bamugemereire era kamaze emyaka ebiri nga kakola okunoonyereza kuno mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu paka bwe kaafundikidde okunoonyereza kwako mu mwezi guno. Bamugemereire akyaddeko ku kitebe kyaffe wano mu industrial area kubukede farm match 10/5 lady embutikize mu program ya mugoba nsonge kubirizibwa Ronald Sebutiko nayogerako eri eggwanga ku ngeri gye batambuzaamu emirimu ng'akakiiko. Bamugemereira nnyonnyodde ensonga ezibirako emivuyo gy'ettaka bulemu ayina bunnanyini kutaka naye kino kitandikira wa kitandikira kye tuyita historical injustices ezaakolebwa mu 1900 Endagaano y'olwende. Endagaano. Kwegamba neteekawo mailo oba freehold. Ate neteekawo nti ono ajja kuba wa kibanja. Endagaano teyateekawo ebyo naye ebyo byagenda bijja mpolampola. Alaze obwennyamivu olw'obuli bw'enguzi, obukumpanya wamu n'ekyabantu okwegulumiza kyagamba nti kireetedde bangi okugwa mu buzibu. Obuli bw'enguzi. Oyo ekyo kintu kya buntu abantu ne bakwegamba n'enteekale bweribeera eddungi n'enteekateeka bwe zibeera ennungi naye ng'omuntu alina omutima ogw'okwagala sente ogw'okwagala okubeera omugagga leero ekyo kireetayo obuzibu. Ayogedde ku bannannyini ttaka abaleeta kiremya ne balemesa enteekateeka za gavumenti mu bugenderevu. Omanyi nga okugenda gaba baakola ne bateeka layini y'amazzi wakati w'oluguudo lwakubanga buli ng'obwogezaako okubuuza abantu nti mutuwe ttaka tuyise nga billions tebajja zisobola ne basala oluguddo makati ne bateekamu layini z'amazzi kwegamba kintu kifuuse so expensive. Bamugemereira ayogedde ku kusoomoozebwa kwe basanze nga bakola emirimu. Wali abantu abeeyisa nga bagamba nti ani ajja kunkwatako nzaaliwo impunity eyo nze olaba oluusi tubadde tubaboggolera tubagamba you can't. Emisango 77 gye gyaloopebwa obutereevu mu kakiiko kano ate nga waliwo n'emisango emirala egisoba 300,000 egyayisibwa ku masimo. Emisango egyo kyeŋŋambye 7,708 bwogenda neza simu ezitwa zirikoding ezo zo ziri mutwalo. Bamugemereira agumiza abantu abaatuuse okwemulugunya kaabwe mu kakiiko kano ensonga zaabwe ne zitawulirwa okubeera abagumu kuba baazikwasa ebitongole ebivunaanyizibwa. Agambye nti mu kiseera kino essira balitadde mu kuteekateeka alipoota era mu Januari w'omwaka ogujja bajja kujanjulira omukulembeze w'eggwanga. Gerenga bwe twakola ng'ekikakiiko nga kuba ebisigadde tujja kubiteeka mu ripoti. Geoffrey Rubega yakusakidde eggulo lino ku Lwabukedde TV.